Abasuubuzi mu katale k'e Nateete bazze baggulana n'abantu abeeyita bannannyini ttaka akatale kano kwe katudde nga babatiisatiisa okubasengula. Tubanga twava mu Owino ne batugoba mu Usaafu ne tujja tukolere wano e Nateete, wano wetukulidde, wetuzaaliddwa, wetwavulidde. Kulembeze kwagala katale kabeewo, abaana fe basomye tebalina mirimu, tebalina gye bakolera. Tukitegedde nti ettaka akatale kano kwe katudde lya byapa bibiri. KCCA erabye ng'enkaayana zino zirinnya enkandaggo kwe kuyita abamu ku basuubuzi abagambibwa okuba bannannyini ttaka akatale kano kwe katudde bajje balabe butya bwe bagenda okukwataganamu nga tebakosezza basuubuzi bano. Ensisinkano eno yeetabiddwamu Loodi Meeya wa Kampala Erias Lukwago kw'ossa ne Minisita wa Kampala Minsa Kabanda. Ne eka eno tulinako liizi yaffe RR gye yabba awo wali issue. Abamu ku bakayanira akatale kano babuulidde KCCA nga bo batafuna mu katale kano nga bwe kityo bandiyagadde okuggyawo akatale basseewo ekintu ekirala Lukwago ky'awakanyizza. At least chairman wa katale alina kyakajjamu 1000 buli muntu buli lwakuna simanyi buli wiiki, at least yalina kyajjamu, naye ono nga nannyini alina n'ekyapa ekyannamaddala tajjamu wadde nusu 100. Kakati your worship, enkya bwe tugamba nti okay abakatale baveemu kyaka ateekewo garagi kiyinza okukola nakyo. Legally not possible. As we speak now, 2023 the Markets Act, eno public market. Oba yagula ne bw'aba yagula, katugambe assuming nti Yagula. Yagula, obanga transferringa private market ogifuula ki private market. Balina ebyapa, waliwo ate simano ba administrator general ali yabategeeza ba mafias bakozesa nnyo abantu bwe batyo. Kati nga ffe bannamateeka ate nga ffe abakulembeze twagala okutegeera ani mutuufu nannyini mutuufu, ate tumala omutegeera si kumala gagoba bantu baffe, aa si kumala gagoba. Tosobola kukwata abantu abasukka mu 1000 n'ogamba nti ogenda bagoba olw'okuba nga gweoyagala okutunda. Olw'okuba enkaayana z'abano mpanvu ddala, KCCA etegeezezza nga bwegenda okuwandiikira minisitule y'ebyettaka ekole okunoonyereza ku bwannannyini ttaka lino. Kayinga oli yafuna atya title, bagimugise special title, nono abeera atya ne title eno? Kuba kati ettaka liriko ebyapa bimeka? Naawe ogamba kiki, ono agamba kiki kiki. Then bwe tunaamala ye nga tugende nti ono kino kyekyapa ekituufu ekiriwo ku ssaawa zino currently, ye title ekola ki ekolebwa, then nga tuloka tugamba wagifuna otya. Naye nga nze mbadde nsaba ku ssaawa zino temusooka kukwata ku bantu baffe, mubaleke, kuba nze nadde mmanyi twali tugenda ga nti ono yagenda okumanaginga akatale, tumuwe license akole ki, amanaginge, oba mmwe oba bano, kuba mbadde nkimanyi nti mwenna mulina ebyapa. Emizannyo gy'abasakka babaleeta ne batuuzaawo sekkesisa ekimanyi bulungi omuvuyo egumanyi buki bulungi ejjeyo ne rasidi akimanyi bulungi, n'olwekyo tebatuvuvuba. Ettaka ly'abaana ba ngoma si lyabakopi.